Mukunja, walo comment jenasomye ku YouTube ngo mwana agamba tuchivola baiva niye yabirabirawo nakansagala wano ze munzi je unga yatebereze ebinaddirira maaso. Era kyaddaaki byape ninze. Webale ku subscribing anze omwana soda ensonga ezagenze maaso mu ggwanga mukama yasingo zitegera ne tuze tuzinyumye mukunja. Soko bambulizeeko. Bene tubala musiza abalungi mwe balebye nabye mukola. Sawu ndio muli nao? Aya. Mama Sheeba. Oh. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kulika yonyo mchisibo. Nachimaze. Wasibi. Nze ndi mkatuliki. Tosiba. Ejimo wejiri nasa. Mani ista. Nina wakatuliki wasiba? Ante leto wasiba chava katuliki. Wasiba ji? Nze. Nasiba kulia nyama ya ante. Kuhuli siba fege. Kato nagenda kuwa bulicho ya gala. Nasiba kulia nyama yangu. Oso wolo siba fege? Kwa bebuli kambo siba cho singa kwa gala. Kwa wula bebiyo. Nisabira nyumu veku. Ayayaya. Sina mnyu wako mpuli ya steri doku vakumacho. Mpuli ya kamunguzo kumutu mpuli mtu mpuli empty. Muku unja. Soko. Nangira ati nja kukisera mveku. Soko tuteke teke muku unja uruwa bada. Wibi ntutu wabida yiku social media nifite tuwa bitengeti. Ndwa kunyo nanga nno nangira sabi tegera kwanze esomera abana okuba gobayo ku masomero safu na simu nze omuntu yankubira muntu ngali mu park e Kampala na ngamba abana bali Kampala nga musomesa ngaji muntu wa bulijjo batu kabati e Kampala mu park mbaba batu kamata ani abati mbaba batike bisasi mboka kati gwe twa kwa sabana mbwa te wali esomero bali tade mbwa lo direct omulale ya zembo na ngamba abana bonna buli omu waka ngabadde ko buzi waka basetinge obanga babagobye for good kwanze waliwe chanta budde chisita nabategeye nange byanemye tegera kuba safunye simu dai bade bafune waka tebaina waka wagezeza ko mukunjo twalo buvunanyizwa noyogera ko no mukyalo oli yakwasaganya ensonga ezo omukisho yankubidde ate nga mazena teka yo video nagamba ate nangamba like a statement za dampanga tezigatta fit. Kuba yabadde ngamba mbu bagobye abaana be babanja fees kati abo babagobeddemu nga tebategedde. Tumugamba ino baba bagobye abaana. Badde manyi gwe nakwasa abaana onkubirako. Oba teyabadde okusomera. Kati bwe mba nakuwa abaana ngamba kwasiza gwe. Ate bagoba batya osindika otya omulala abagobe nga gwe nabakwasa. Ngoba yo n'omwana ne wobo mubanja fees omwana taba na musango omuzadde yaba n'omusango mu nkola entuufu oba olina kwogera na muzadde kuba kati wesindika abaana ogambye takisi ebayiwe mu paaka abaana tebabajekasenga manye ebbale egenda akasenga onono awa mutendeka mwana wa katanga tasobola bbula maama kitegeera wabaawo kensobi naye tujja kwongera otegeera obuzibu bwabuddewo Omanyi. Amauli wagasanze omama Sheeba gokuza gokugobaga abana kusoma. Baga mambera ko ono inizo nazo nze nabadde ndi awo ngampita ojoane nabita mukwano gwanga. Kasenge yo naba bya mukola wano byona babiraba. Muina amasimu baina amasimu smartphone. Wabado. Nawe mba mpulira nga njagala kukogera mu mukona. Speed nakataite kasalo lya mpera wese. Neze tonkubirako. Baba manyi. Tonkubirako simanyi banakola. Nine namba yo jimpi. Ati nga nani nesuzo tuwa la nabagereka. Anti mpenda. Kati wabadota ambula jewa ni nagamba. Nangamba mama kingi Sheeba kwanzi wanji. Soko jewa no. Soko je yangu wa yangu wanga mpita wa ulio mwala wa mobile money. Kwanzi wa manye chavade echiri ya wa mkunja kwanzi wa ned. Manye chiri kumana wa kwanzi. Mama sandu abada inani vyantu mye wali. Yeli nange mbada mvagula sabu. Ne ate soko leke. Nagamba evibyo na soko leke. Evibyo tole mama sandu ya nabibyo ya kutumye. Mama sana mkwano gwange tebi singa bula mubu omwana gwo soko jora bi wano nga mukunja isa ka video nga gamba ki abana babuze abana eri kusomera mbu nanyini somero yali kutena ali kubebeyi nali tunda musimanyi mbu yali tuze mukakati gwe yali guziza ye yatisa abana nabaliwa mupaka owulira omuwana nawe abugutanya katona ajula ayogere nga nebye simanyi obuddu obugwe ng'omuzadde wawulidde otya ngola mukunja ali agamba abaana babuze kati mukunja yali biki ye kati abanoonyeze wabannange kati kangende tukikwasaganya abo babiri mbadde ndi wano ngaatuusa azaamuzadde nyazaala ne mutabani we emotoka ensudde na tete
Ninja nga kajoga mpisa kulero kulero raba unakati wengendo ita kulero. Viraka kagiri? Eee. Omoyo gw'obuzadde webali kwagala mwana wo neewunyiza ate maye maama King Sheeba banange neŋŋamba sijja tu teyakubiddeko mukunjangaje nabadde wakumukubirako naye nge simu teziriiko buli lwenkubako simu teziriiko kopola agenda okugula aga waliwo omukala enamba zanziina boyinga teziyita boyinga lwaki tokuba kuyange naawe weewunza weekubya emizimu naawe lwaki tewajinsaba naawe kopola zena ŋŋamba waliwo omukyala ali ku geeti anyirira mukyala mulungi kozi mukyala mukyala muto bwati anyirira mubalagavu mu mugulire tulabe ugenda wanyirira mwana gwe ngangamba yimu kama katondo obudde bubuno bugenze jagambe nga sawa mmeka olwo ngambe sawa nga kumi n'emu kitundu nenguzaru nempaara nengamba banaye kati sawa zimumwagudde eddalu si tomerwe emmotoka nemangamba nokodwangalade budebuno n'ogende kasenge n'ogende emakindi emmotoka zikumaze wali ezikuntebera wegamba agudde eddalu nekafega obudde obwo nekafuumukako ku mutwe nekavaako naga munywana badde muyina nga nkyagayina nkyayogerakoze bannanga omusajja kataatu nati abaana banga babuze baba tutewajje bagenze kubasaddaako ye yabatuteewo oyo avuoza nti yaguze essomero banaye ngajaawunye nenyambukanese kyakoze obulungi nabadde mu n'essente zange nga mmeka olwo nabadde n'enkumi nga ttaano nogera ku makya enkera ku makya zaade zakugulako bye neetaaga n'okulyako ekyeggulu kubanga jjo nakeddeko zangoye zaba zaade zidumala era kulaba oli simaati amerungi tunogayo lwalumu lwetwagadde kubagawera mubba bubbi tubbirira tugabbirira lwampaka baga kyogamba mwe amairungi mukyanoga abagala ogakwaca bagoyingewa kati munnange mukyanoga amairungi tunoga naye twebbirira bya bubbirira kati munnange balagirire gye muli bagiba bakwata tebalina kyebatugambe otwafuka bakalibe emitima gyakawuba akakuwulira buli mpulira kati munnange nga jowani ngamugamba bannange nganyambukanki jowani yeneiba wakuli okumpi awo nedda wa mobile money ntera okweyambisa ino namba yona yagifuna mukunja yarangirire namba yesebabe bafe bona banyina kyalo kyonna kigirina ate bona bamumanyi ne King Sheeba era nange bamanyi maama serebu maama King Sheeba Mama serebu kulikayo. Mama serebu jango tuze. Mama serebu. Kwa kuchalo gwo munene. Mama King Sheeba bona bona bamba. Otambula ovimba kalo. Ovimba kuchino wapo wero. Anange nge 15 ngandi yake 12 ngambe 3 zino zino okuntwara. Zizere zimpu pa nezinzi kasukeri ngo sisa na tete nzenjo gakagere. Nge kubo chali jukira bulungi. Ngo kwata. Badde ni jukira. Nemama. Bande tawo ndi kwa kumachachacha. Sawanga nyana era mbadde. Omanyi no gyabera gyavudde. Kasenge. Eri mu mayirungi. Mpozi eri bayitwa batya ku street za Fejo gambye gyobera. Wenye ndo kokirira kati we mwebanzira. A ngamba street kuobera. Bayita street mataku. Kuba kuba. Lwaki baje? Eche kigambo kitegeeza ki? Ekigambo ekyo wali. Buno obutuula obeli amalala. Amataku gana. Agatuula. Ekyayisawo mataku street mubaye tundiranga ogali mabiito nga waliwo nnyiniwo. Nga yaleetawo abawala waali wamabiito nga beetundirawo kati nga gali bweru agabeera bweru amabina baabeeranga nabo bebamanyi bwe bakikola nga baatuuka ekirondowooza ne beefungula ng'abasizi kati nawe obeera ku street kyeyo nze mbeera wansi wansinsi ng'oyisiza ku street ki ewaffe bayitawo ku gaza waliwo ekibanda kyakalina street eno gy'oyitako gy'otugambye mataku street waliwo n'ekibanda kya wuma lukiryawo nakyo kiri kwago era kibeerawo nyininyini ma era ogamba nvudde muma bwe bakubuuza ogamba nvudde muma ova ku bbaara katono n'oddako muma n'okkirira n'otuuka ku kibanda kya umaru wematako street n'okkirira kugaza wewali ekibanda kyaffe kya kale tuveeyo ku ago street kaakano gwekeera nzigenda ekigenda mu maaso ku magundi oyiseho kapaalo waliwo nekivuka kyadde kimanyira bakiyita jibu kyadde kyagala kumanyira nga kigamba ki nga kimanyira nakigambye nina obusungu bwange zapangulu kusajjanja kukuba nva mu maaso ekibuloka nadde ngenda kimwasa ku mwana otabuka abavubuka ne baŋŋamba babadde batudde wali bano kukwaca mirungi jibu mutamivu bamumanyi nti mulalu antangira nkugira
Obayo yakukwasaganya ng'abadde ogenda ng'atagenda funa wagenda kuyita. Yatambulanga nnyo n'omwana. Bona bedira mbogo kitege. Omwana yedira mbogo kati jibu yankazaako mulamu kati buli wansinga nafunga na mbundi mulamu. Tajira. Nja kutema. Maama Sheeba. Tajira n'agamba nti nkwasaganyeemu mulamu. Ayina kyangamba yo. Okujako kumuvuwa paka kuwulira bubi. Kati gwengo mulamu. Nade mukwatidde ne bulaka. Gwengo gw'omubiite gujira ne gwamba nti jibwa nkwatemu. Ngamba yo oli mulalu. Oli mulalu ate agenda ku bikazi by'okumabiite ebyo byonna n'abyaka. Ebyo ku street ki? Ayina kyangamba yo. Kati Maama Sheeba. Omwana gwe kye kyasinze okweraliikiriza mwana kubula oba fizi nti baali batuwadde basale kati yafudde ekyasinze okuneeraliikiriza nakitegedde yesi nti ebyo byonna bimaze okugatawo basale efudde naye efudde bweba efudde obulamu bw'omwana bwakadda bwana bukikulu situganye basale bweba efudde wadde nogendamu mbona basome ogyeryeyo kasenge teziriyo nze nasomera mbona basome wakoma mu kibiina ki nze nakoma mu P5 najisoma mu thank you for coming here P4 najisoma how are you I'm fine how old are you wafumu kabyagenda dotoka kumanya nasoma ko katono oba wasoma mu jiji ogwa gumala kati soko labe ostegere kati munange Ankora chakaza rubeda rumera rumfuma naye narukwate de block paka kuulya rubera kwa yo street jo tugambi rubera ko kuchalo kakati mtajibu gade rummanyira Ivan yakusuziza kutebuche nganko ya mdamini banange naga nakati mgonjo bude buna alibichi tiyaunza unza da pressure tazamu kubyeda Ngoloza kwa Ivan ye kakwa baba da bana bana. Ne muzukuru wange nawo bonna ngamba loza kwa agambe bana babuze. Era ti yaba da Ivan ye kane ngamba mukama katondo mu tata dikire wa. Nendo oza ne nchusa ne ngamba Ivan chitawe mugambe njanga abada aze kumunsa baro apa ko lyo mulenzi nga ya simu ka ya fa. Chitawe oyo mwana atero kujja ko woli awo. Tatera kujja ne mbainzo muragira najja. Baba ndi mbera kasenge. Kakati Maama Sheeba obatolaze ku busosoze kuba Sheeba bwe yagende ebutabikate watabu kati wasula kutebuuke. Ne Ivan walabye nga n'obulamu bugenda. Mubano inamu omwana ne byanu. Nze nategeera nti nze nakitegeerera wano nali mmanyi nti yagenze butabika. Naye era alinga ku street nga tolinga atamufaako nnyo. Nkimanyira wano ne baŋŋamba nti Sheeba ali ku ki ali butabika. Ne nkimanya kati wali oyagala ng'oyinga ŋŋende mubeereko ebutabika. N'omukuume omujjanjaba. Ndeka naawo nga mujjanjaba biki. Butabika yamutwala okumukolako butabika bajjanjaba oliyise eddwaliro lyawo. Butabika bakola yoki? Ngenda mukomera nange basi. Butabika komera. Dwaliro naye liringa komera. Wagenda yoko. Wamanya oti ebibira. Ngenda ndeka mwana wange. Wagenda yoko. Neramba denga nkube simu nga nkubira ndo. Wagenda nawe bayenzo. Mami. Ngandoza. We bakunona nawe. Manya oba yavudeyo mu dwaliro. Mami watyanga nawe bayenzo kusigaza. Ora nange bansigaza. Babe otachi. Ofana na mwabala lulalu. Kuba nange nagenda ne banga mfana na abalalu kataba nsiga. Laba na sifa abasamenyo. Ofana na mwabala lulalu. Sifa abasabu Kenya bagamba ho ono kitufu yaita ko. Nega kuoli. Ne bam. Kuoli. E ngarachi. Zino zili mega. Zili nya. Kuoli bulaje. Nali manyo ati walo yangamba yaloga family yaloga yona. Alimbali mbaza sugwa ngakwambi chiwanda nawo. Baloga nze ndi nze nedira nze nedira butiko. Obutiko baloga ba butiko. Bade manyo nakaji. Kwe kali bulaje soko bonge. Baloga ba butiko boko. Bande baloga ka family. Baloga banga baloga ka family ba baloga family jibedira kati nze nedira. Gwe dogoli bade likwata. Eri kwata yo. Era goli stede. Kati bosanza Ivan nga wali owulidde otya muli eri. Ulidde sanyo era mukunja neyongedde okumuwa obustone. Mbadde mama muwadde kahaga awo n'omuwa kapeke ku matama awo. Kati kapeke kampe kobadde ogenda omuwa kampe. Gwena wano nagikuwona zikuwa owadda. Ondabisa. Tono ulabisa. Ochitegeera. Ombula Kenya ndi nakuzinogeze we nonyirira. Sudde ziri kono. Boya sudde. Baba kuulira bo. Nalanze kyembaga ko kiri eki. Oli nyazaala we ne obukobwa mwe tebubakwata. Ogaziye ebigere bw'omukonako. Ono.
Era bagamba nnyini mu bwata bibikere bifuguma. Sheeba inzo pera wono bikola. Fetina love naye. Huh? Nani? Nemuko. Muina love. Baluwa tugana. Obukomwe te mubutya. Obukoche bichani chifete tuina buko. Iroso. Fetuli banyankole te tuina buko. Nye mukonja simu nyankole musajja muganda. Obabu yina kati nzete bijja kumkwata yo. Tuina byongamba. Era gweto mutya. Paka kuulira bubito ina byongamba. Mbubaka chibo inzo kuwa administrator so ya tuwa labana nga tuwa debasa lea teka kati ibintu vya chuse. Uso mbubu mwega hili ya nomgamba kwa baluwe chitate ndi. Banangi. Ya nkubideko inewe, ya nkubie chiro na nyonyola mwao. Nangamba, na hika lenga vya nyonyola sivite gira fiti. Nangamba mbubana baba gobye by mistake. Mbubaba deba goba beba banja mbunabo ne bagendera. By mistake. Mistake chitegeza. Mistake. Kati onobo chitademo chitademo mistega omanyino oluyaye kola mistega omuyaye abuza ate mbuliza mugo omuyaye wabuza tondo nulira nawe buza mugo omuyaye mwana eri manya abana bazinsoma ko eji yakunda yate marenga bakola ise bwana twakola ingo bako baka bugambe headmistress anange headmistress Kula musisa nyo mama. Webale kuona omutima gw'abaana abakomyewo n'abatanadda naye tebyabadde birungi kubanga fena twakankanye ne batukakasanga abaana bwe babaiye mu kifo ekitategeerekeka kubanga ono omwana wange Ivani emyaka mukaga tasobola kwereeta gy'embeera wala kasenge okuva mu paaka bannange mwebale kukakana omutima mwebale kusaba nsasage z'abadonze nakankanye n'enjola n'okukaaba amaziga gange nzigwe mu kiwanga nensaasira ne mwami mukunja ne ngamba agenda atandikirawo okunoonya abaana mutabaniwo ne ngamba omwana wange senga obudde tebuzibye mbadde ngenda girinyirawo sipiidi miliyoni nga natuuse gyali kati gw'omunoonyezeewo tukorogo omuyigo gw'abaana ababuze nabadde ndyawo nga bayisiza akalango nti ate balabise babalese ne babaleetawo awo ne guli okagunzi kakkana kati ebyo byokusoma gwe tobyeraliikiriddeeko kati kuwa waali it's okay ne bwataddayo okusoma agenda kuddayo nene bwataddayo mu kifo ky'okufuna injali gye yabadde agenda okufuna okusoma kwalireseyo naye natafuna injali ku mwana ng'otabuka kumana sengane kumusajja bote bokola ate kumusajja ndi muchankara munye ndi mubi kati munange choko kaka senze tonzi jya munzi jya kyunde sanga na ebo yimfumitira wechiso iro siri ebuba wali wangana gwe yasiga shibe buba na kamusiga anti Enyonyi enkulu yeyigirize entokola zi ezale chibe chimongera tene chirara awulira pulira Chezara, chekombera, chezara techara, ya maru gwagwani watagwani. Kati odawa? Nye ndawa kakati. Tosuze? Aa. Nabadde mwega hili basureko. Ateli agenda kubasura. Kwa hivyo ngamba yu. Genda kusuza. Mjio mlimuchi. Mlima vintu biyange, mlima akakufuru katono karuyewewe. Bichibi osingo kwela liki ya inzo kubako. Baja kube ngoeza ngechisawo bacheti. Kale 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 kale. Chechirale chiri munyumba. Ola baba bane ngoye eziri kuwaya. Chechirale chiri munyumba. Mulima vintu byange engoye zange zo. Oza vintu byange engoye zange. Mulima mfaliso kwa ngoye surako. Oli asobola kutwara. Skurapu ebidomara byange bayinzo kutwara skurapu. Sigira ata munye kinte museke. Oli a ana isura. Nzola mvudde rizye. Nkujiride. Nzize mpedde yo. Ah yes. Mwenda kusuza. Mwenda kusuza. Sisura wo. Tusula ano fena wa mukodomi wo. Mkugabe to ina byongamba nja sulula. Mwana, we sawe sikugedere. Eh, oje obulamu. Naye we najja nga netegeseka, aye njagala gula kufula enene, kumanga olira ndiyo di wange yangamba, abadde munawe basu. Oje street bajita badia? Gula kufula enene bajita suti matako. Bavere wa umaro kuchibana bakirira kuchafu. Mukunja. Bawulira kiroma to budde. Eh. Basura batambula bajira wo wali amerunji ne bali njaka bayaye bali wali eri bayite. Toka mayirunji bagawera ne mugesi biyo kuba mwagala amale basiba. Nyete gabula. Oho mwagala amale basiba. Olo olumuro gabagala bise bagano nya ne bagalia. Ah, mukunja. Kati gwe kiki kyoteekateeka tubene subi fa abawagizi ba King Sheeba, Maama, Sheeba ne ba Ivani. Abaana bagenda kudokusa. Ekikulu mu byonna nti abaana balabise ekisinga. Okulabika kisinga obutalabika nga
Kati kye kiddako kati obudde. Ekiddako abaana baddayo kusomera. Wa, kuba n'ettaamu yine weddeko. Tebana mara kukola bibuuzo, babagambye baddayo bakole bibuuzo zeni tubanone. Eh. Esomera abaana after exams zeni tubanone. By accident yabadde mistake. Bagenda gishotinga. Mistake. Mistake yazeta. Ekyalesa abaana okubagoba kyavudde kuki ensonga ino okugonjoolwa. Abaana bagenda kusigala. Era mukujja agenda kubatanze zirayo kasenge nja kudda kunona Ivan ngaawumudde ng'amaze ebibuuzo munona agenda awumulire n'abanzebe njosula wano ennaku zange ngaomwambako nga bukyalinejjanganosalako ewe njigira ono abakukonako muzigenze nna oba nsigale kitundu kasita ojja n'ebisaanyizo bisaanyizo bingaki ojja kujja n'evaibe empya mirondo ndi ebigambo Baby, we come. I'm on the way. Well, look at what's the one on us. But now, I guess, on our way to wait, why did you know could do come on? Interview to Kosaka Shiba, Omwana we started to Sobola Kutula, meeting my dad to the committee. Nadi to Tunduga, Mama Shiba, and Envy Zaga, now we were a good child. Nzayaka feno na unga desa hivi. Hebu gojo duka budusu. Enviri leta sente bazinsale kukwezizo ungana zonku. Kwa nangira. Matenzo nangira. Tugeda mutawala. Wenacho ngambayo. Nina. Yogera. Ngu ya gala. Walua msaji yata. Usiri se. Tugeda mshoti. Mkunja tugeza mshoti ya meka iwa. Ojak shorty and toileja. Yeah, shorty and Mama Shiba and go say, I want you so well. Young, I tell you, to our name, Uba Pacacu. But someone never knew you are Mazi Pacacu from Belo Munji. Mokapaka don't know Munja, but who made it? So Mala sold and Badden Abbe, Nemokun, Casaba again, a Pacacu, Baba. Eh, Nehan is. xpotv to the world.